Abasirikale n'abasibe ku poliisi y'e Bulega bakeredde mu kiyongobero n'amaziga oluvannyuma lw'okuwulira amawulire g'okufa kw'abadde OC waabwe ASP Moses Okiteya. Era nga amanyi embeera z'omusibe nga bwe zirina okubeera. Tubadde baakuvaamu naye tetumanyi bwetunaaviirayo. Ono afudde mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero bw'agudde kabenje mu bitundu eby'Esseguku Lubowa ku luguudo oluva e Kampala okudda Entebbe. Ye muntu akolaganika naye amanyi omusirikale owa wansi oba ali atya oba ali atya. Naye okuva lwe twawulidde amawulire ffenna tulikanyiika mu kubanga tuvuddeko omusajja atumanyi. Okuteeya okugwa kabenje kigambibwa nti abadde ava kuzzaayo omusirikale munne asula mu bitundu eby'Entebbe nga bw'abadde avuga okudda e Bulega. Kwe kuyingirirwa mmotoka ekika kya Super Custom ebadde eva e Kampala okudda Entebbe emuleetedde okufuna ebisago eby'amaanyi nga bwe badde bamuddusa mu ddwaliro e Mulago n'akutuka. Nangamba tagenda kukomawo naye nja ku makya agenda kujja so mbeere nga ndabirira mbeere ku station. So kusaawa kkumi bankubidde essimu ne batugamba OC waafunye accident naye batemye butemye mmotoka okumuggyamu. Abenganda n'emikwano oluwulidde okufa kw'omuntu waabwe ne bakuŋŋaanira ku ddwaliro e Mulago okuli ne mukyala we Kongisha Agnes wakati maziga n'okwaziirana. Badde tumaze emyaka ena naye yavudde ku makya ewaka aziirwa ng'agenda ku mirimu gye. Then tabadde tukomyunikeetinga during the day. Nemujukiza at around midday nemugamba today is our next day, don't eat meat. Nemugamba remember we are in the Lent period. Then he was like, no, I'm not going to eat it. Musabadde musajja mutowaze, musajja mulungi, akolaganika naye. He was a good boy, he was a good son, you know. And I'm the one who inspired him to join. At the mouth, yes, dying. Omuntu abadde teyeekuluntaza. Omuntu abadde talaga bitiibwa bye nga ne bw'omusiŋŋaana w'omusiŋŋaana olaba nga okolagana naye. Ye DPC wa Kiso Justus Tashobya Okiteya yamwogeddeko ng'omusajja abadde omukozi ennyo era omuzibu okuzzikawo. Akola emirimu nga talina gwabwe talina supervision eryawo era nga ffe poliisi oba nga abasirikale tufiiriddwa nnyo. Nga wayise akabanga omulambo gw'Okiteya agweggyiddwa mu ddwaliro obwedda mu gukuumibwa ne guteekebwa mu ggwanika e Mulago ng'era wano ogenda okuggibwa okutwalibwa e Bulega gy'abadde akolera. Abudde Muwonge yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.